ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza. Haleluya. Nkukulisaayo mu kyonna ky'obaddemu. Nkwebaza nnyo olw'okwerekereza n'osalawo obeere naffe aba Sons of Sanda International ku lunaku luno olwokuna ssaawa 6 ku saaviisi yaffe eno ennungi bw'etyo. Mukama waffe yeebazibwe era tugenda tutandika mangu nnyo. Mukama akutuweera omukisa nga tubeera wamu mu saaviisi eno. Ekitiibwa n'ettendo kimuddire. Kantereezeemu katono, nakenterezaamu katono, oluvannyuma tusobole okuba tutambulira wamu ffenna. Haleluya, haleluya. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire, Mukama akunkoleremu omulimu omulungi. Yes, nga nakyenkwasaganya wano ku byuma bino nsobole okitereeza. Yes, amannya n'eddoboozi Mutume Amos okuviira mu Sons of Sanda. Mpeereddwa omukisa kubanga yaze agenda kuweereza mu saaviisi ya leero. Mukama akumpeera omukisa, akunjagalire. Weebale okubanga weerekereza kyokola kyonna n'oba ku mukutu guno. Weebale kubanga oteeseko datawo okubanga osaba wamu naffe. Weebale okubanga abamu amasimu space ziluwanagana nammwe nga space mutono, naye nojjamu ebintu ebimuola osobole okuba ne space so that esimu efune weezannyira okubanga ebeera ku mukutu guno. Mukama akuwa omukisa. Njagala kutuusaako okulamusa n'okwebaza okuva mu Sons of Sanda International ministers. Bonna babaagala nnyo era babatumidde nnyo era babaagala, bagamba mwebale kubanga muli wamu naffe mu kusaba. Mukama akutuweera omukisa. Haleluya. Yes, kati ate nzikiriza nkuyiseemu wiiki yaffe nga bwetambula. Wiiki yaffe entambula yaayo. Wiiki yaffe buli Monday mpaka Lwakutaano, Monday to Friday tubeera ne service eya lunch hour ssaawa 6 ogw'emisana nga zino tubeerako ne service. Then buli lunaku ekiro ssaawa 6 ogw'ekiro tuba ne a prayer that unveils a new day. Essaala etwala mu lunaku olupya eyo yeebeerawo buli lunaku. Then buli Lwakubiri tubeera ne program eya raising a child to adore God, okukuza omwana ng'alimu embala ya Katonda, ng'alimu atya Katonda. Then buli Lwakuna nga leero tubeera ne program ya buuza omusumbawo ssaawa 12:00. Buuza omusumbawo. Olina ekibuuzo ekyakulemerera, olina olunyiriri lwagaana kulutegeera, kiki ekyo ekyoyina kyoyagala kumanya, buuza musumbawo. Ebaawo buli Lwakuna ssaawa 12:00 neera egenda kubaawo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Then tubeera ne program Lwamukaaga ne Sande ku ssaawa 12:00, Lwamukaaga ne Sande ssaawa 12:00. Eyo ebeera surveying the word of God. Survey the word of God, oba tugiyite nti okulambulula ekigambo kya Katonda. Okulambulula ekigambo kya Katonda, oba mu bimpi giyite Bible study. Awo tusomere ekigambo kya Katonda. Jjukira Bible etugamba mu Yokaana essula 8 nti bw'olimanya amazima n'amazima gali kufuula wa ddembe. Awo tusomera Bible ne tutegeera Katonda byatwagaza ne tumanya. Lwakuba Musumba Sakira yatugamba nti bw'onooba oyagala kutegeera Katonda, the formula is very simple. Soma ekigambo kya Katonda, weenyigire mu bantu ba Katonda, tandika okunoonya ebyo ebigasa Katonda, weeyawule mu ebyo by'olaba nga bigenda kubuza Katonda we. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, haleluya. Ngenda kubaako oluyimba lw'ennyimba, oluvannyuma tugende mu kigambo kyaffe. Jjukira omutwe gwaffe gugamba I am a winner in Jesus' name. Or I am a winner in Jesus' name. Some say A, some say A, but they all spell the first letter in alphabetical order. That one. So I am a winner in Jesus' name. Mukama waffe yeebazibwe. Gwe mutwe gwaffe. Nze ndi muwanguzi mu Mukama waffe Yesu. Haleluya. Gwe mutwe gwaffe. Haleluya. Singa tegwali musaayi, singa tegwali musaayi, singa tegwali musaayi, nandibulidde ddala ddala. Singa tekyali kigambo, singa tekyali kigambo, singa tekyali kigamba musina ndibulidde ddala ddala.
singa tekwali kwagala, singa tekwali kwagala, singa tekwali kwagala, nandibulidde ddala ddala. Yesu yayiwa omusaayi, ku lwange yayiwa omusaayi, ku lulwo yayiwa omusaayi, Yesu yayiwa omusaayi. Yesu yakubwa emiggo, ku lulwo yakuba emiggo, ku lwange yakubwa emiggo, Yesu yakubwa emiggo. Ani yaleeta ekigambo, ani yaleeta ekigambo, ani yaleeta ekigambo, Yesu yaleeta ekigambo, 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 Yesu yaleeta ekigambo. Okwagala, kwagala, okwagala, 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 Yesu yaleeta okwagala. Omusaayi, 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 Yesu yayiwa omusaayi. Omusaayi, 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 Yesu yayiwa omusaayi. Ani yaleeta essuubi, Yesu yaleeta essuubi, Yesu yaleeta essuubi, muffe yaleeta essuubi. Ani yaleeta okwagala, Yesu yaleeta okwagala, Yesu yaleeta okwagala, Yesu yaleeta okwagala. Waliwo oluyimba tuluyimba nnyo nga tuli mu gurupu eyaffe ng'aba ministers aba Sons of Sunday International. Lugamba nti Ebeneza atujje wala, Ebenezeri atutwala wala. Mukama yeebazibwe. I am not going to fail. Sijja kulemererwa, sijja kugwa, ndi muwanguzi. Si lwakuba nze ndi muwanguzi, si lwakuba nti abazadde bange be bawanguzi, si lwakuba nti nasoma nnyo oba ndi musiru nnyo, ate si kugamba nti ndi mugezi nnyo, oba sigamba nti ndi muwanvu nnyo oba mumpi nnyo oba munene nnyo oba kyonna kiki, naye ndi muwanguzi lwakuba Yesu yawangula. Ndi muwanguzi lwakuba Yesu yampita. Ndi muwanguzi lwakuba Yesu yandondamu abo be yayita. Ndi muwanguzi. Sijja kugamba tuli bawanguzi, nze ngamba ndi muwanguzi. Luli baatubuuzanga ebibuuzo, ovaawa, tova kusaba tu, ng'omulala osanga teyagenze kusaba, abadde agenze nga alina appointment ndala. So ovaawa oba muvaawa, gwe nva kusaba. Buli muntu yeeyogereko. Waliwo mwannyinaffe Sister Edith ye yagamba, yali atusomesa n'agamba salvation is personal. Mukama waffe yeebazibwe. The cross is personal. Ndi muwanguzi. Kati ate waliwo another step, mulimu okukyogera naye nga tekikulabika. Ekyo nakyo kirala. Olwakuba ne Peter yagamba nze sijja kukwegaana Mukama wange kakibe neewulira. Jjukira namu n'ekyambe kiri wakiraba ekyambe. Neemanyi sijja nja kubalagako bwereka. Bajja kakasa nti ndi walo nnyanja, bajja kunkakasa nti manyi kuwuga, ngenda kubalaga, ngenda kukozesa amaanyi go. Peter yayeepika. Buli muntu n'akiraba nti Peter yamaliridde. Ate jjukira Peter yaddangamu ebibuuzo bulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakolamu bwe kati Peter ng'agamba nno, n'ogwokubiri nno, n'ogwokusatu nno. Mukama waffe yeebazibwe. Kati mulimu kugamba ndi muwanguzi, ebikolwa byo nga byo tebewali na kimu kiraga nti oli muwanguzi. Ndi mulokole, ebikolwa byo nga tewali na kimu ekiraga nti oli mulokole. Naye akamwa bagamba okaterekedde ani omwenge ogwo oguterekedde ani. Munnange waliwo mulokole yali yaŋŋambye nti akyalivuga bodaboda naye bw'avaayo ajja kuyitirawo akatwala, abeera atwala bambi ye mulungi, talinga ye anywera waka, agula akacupa ke kamu n'anywera waka. Ebikolwa byaffe
n'ebigambo bye twogera biganye okukwatagana. Mukama waffe yeebazibwe. Kati nze ngamba ndi muwanguzi mu Kristo Yesu Mukama waffe. Our theme which we are starting now and which we are going to zero on is I am a winner in Jesus' name. I am a winner in Jesus' name. Nja kubaweereza olunyiriri bwe mu maaso awo naye I am a winner in Jesus' name. Njagala eyo weegambe wekka, oyinza kuba oli ku mulimu oli wekka, oyinza kuba gwe mulokole wekka, weebuulirire weekwateko omugambe gwe Amos. You are a winner in Jesus' name. Oli muwanguzi. Toddamu kugwamu maanyi. Neeno mugambe toggwamu maanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Ndi muwanguzi. Tuli kumpi kuwangula. Tuli kumpi kutuukayo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Olugendo tulutwaliriza n'essaawa zino tulengereka. Wasigaddewo akantu katono gwe tobivaamu nywera. Yes, lubadde luzibu. Naye ate ogenda gamba abantu lubadde luzibu ate lukulemye. Ekitegeeza luzibu. Site lubadde luzibu naye luzibu. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Hallelujah. Njagala kuzaamu amaanyi nga nkugamba. Mwannyinaze, muganda wange, gwali ku mukutu Mukama akuwa omukisa bale kuwuliriza. Kiki ekyo ekibadde kikunyigiriza? Kiki ekyo ekikulaga nti kikumeze? Kiki ekyo ekikulaga kitani ng'okigambe gwe nno nze ndi muwanguzi? Olaba nawangula ku lunaku luli bwe nagenda mu lubuto lwa mami nze yawangula. Twali bangi abali ku lulekano, twali bangi abali ku 100 meters, twali bangi abali ku 10 ekyo mbiyo, twali bangi abali ku mailo, twali bangi aba javelin, twali bangi aba discus, twali bangi ababuuka, naye nabasookayo. Mukama waffe yeebazibwe. Kuwali ku lunaku lulinga ngenda mu luto lwa mami wange nze yali number 1, bonna nabawangula. Tontegedde nkikomyawo. Wabaawo olwo olunaku omuntu woyingirira mu luto lwa maama wo. Mukama waffe yeebazibwe. Olwo olunaku tobeera omu, baba bangi abajja abaagala bayingire, naye gwe n'oyitamu pyu. Mukama waffe yeebazibwe. Noweesanga ng'oyiseemu nga gwayingidde mu lubuto. Ate kati olubuto ne lulooka leeta, jjukira kino kiba foreigner something in someone's body or foreigner body in someone's body. Kati nekitandiko asesema, awuli atayagala, akyawa ne bye yali ayagala edda, yeetamu ensi, akogga, abalala bagejja, abalala batunula bubi, abalala skin nebatabukako. Nikugamba buli kintu nekibeera okwo, naye gwe ng'oli muli osurvivinga. Byonna ebyandigyemu olubuto gwe ng'okalubye oli muli ozanyira muli, byonna ebiremesa byonna gwe n'obalansinga n'obeerawo. Okumanya nti oli muwanguzi, owangula n'eddaya teyooli akusitudde n'ogikyusa. Okumanya oli muwanguzi, osalako n'emirimu gye. Okumanya oli muwanguzi, kankuleetere kyentegeeza. Okumanya oli muwanguzi, ne ku mulimu waakola bamugamba you know what? Toddamu kukola, genda otuule. Sooka ogenda otuule nga gw'oli muwanguzi omujja ku mbeera ya bulijjo n'omuteekako embeera endala. Emyezi 9 gyonna egyo agimala nga ye gwafuga. Ate naawa ku labor period yawo nga awaawa nawo waliwo olutalo lwawo, naye era oba muwanguzi era n'ofuluma. Bwe buwanguzi bw'ozenga ofuna. Ozenga ofuna obuwanguzi. Kati nno bw'ofuluma olunaku olusooka okutuuka ku myaka 5, abalala amawanga amalala emyaka 10, waliwo ebirwadde awo biri byennyini ebirwadde ebitandikirawo. Naye byonna byonna n'obiyitamu. Oli muwanguzi. Mwannyinaze oli muwanguzi. Braza oli muwanguzi. Togwamu maanyi. Tokendeeza muliro. Oli muwanguzi. Nina omuntu gwe mbadde nvuga leero mu mmotoka ku makya nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Ne ndaba ne ngamba okay. Bwe nagenze n'abakomesa ejjansindikira nengira nemugamba I like the style. This is the person gwe nalaba mu vision olunaku olwasooka. Kati gwe ndaba kati kyokola press on. Tojjako muliro, press on. Oli muwanguzi. Ani ayinza kugamba nti Amos ndi mubi okujjako nga naawe amatuugo gabuliddwa ebyokuwulira ebirala? Ani akugamba nti gwe oli mubi nti wabijjowa okujjako naawe obuliddwa ebyokuwulira ebirala? Toyinza kuba mu kifaananyi kya Katonda n'obanga oli number 2, number 3, number 4. You are number 1. Mukama waffe yeebazibwe.
leero ngenda kugamba ku kigambo kye bayita oli muwanguzi. Ndi muwanguzi, tuli bawanguzi. Kankugatteko Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kukulaga tugenda kwogereramu Peetero, tugenda kutambuliramu Peetero. Njagala nkulage Peetero nga bwali muwanguzi. Yesu ng'asooka kufuna abagoberezi yasookera ku Peetero. Bagamba Peetero ne muganda we Peetero. Mukama waffe yeebazibwe. Peetero bamufunye. Peetero tulaba buli kintu kyonna erinnya Peetero. Addamu ebibuuzo bulungi Peetero. Gwe bagamba sitaani deemabega Peetero. Gwe bagamba agenda kunneegaana Peetero. Ayasooka n'okulaba omuzimu nga gutambula kumbe Yesu gwayita muzimu Peetero. Ayagamba owaaye bw'obanga gwe Yesu leka nzije gy'oli Peetero. Gwe baawonyeza Nazaala w'omusujja ekyamagero kyokka kye baakola mu Nazaaleeti Yesu wazaalibwa kwali kuwonya omusujja gwa Nazaala wa Peetero. Peetero tetulabayo omuyigiriza omulala Yesu gwe yagenda n'akolerako emirimu ewaabwe oba n'akolayo ekyamagero tiwazi Peetero. Mukama waffe yeebazibwe. Tulaba Peetero ebintu bimutabuseeko omugambye deemabega sitaani. Tulaba Peetero bamugamba komawo ekisumuluzo nkikukwasizza obukulembeze mbuteese wane ekkanisa ngiteese ku bibegabega byo ate bw'onywera nyweza abalala. Peetero yalina okusooka okunywera anyweze n'abalala. Mukama yeebazibwe. Njagala kuteekamu ekigambo Peetero mu bulamu bwo otambule ng'owulira oli Peetero. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tontegedde nkugambye bw'otunuulira enjiri ya Yesu ojja kulaba erinnya lya Peetero litambula nnyo nnyo nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Peetero nnyo nnyo nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Abaweereza ba Katonda mwenna abali mu kuweereza mu kusinziira message ze musindika ne comments Mukama bawo mukisa. Era nsaba mwongere n'okuseyaringa abalala nabo bagifune. Peetero kwe kagambe Peetero yatambulirako ne ku mazzi. Teri muyigiriza omulala yatambulira ku mazzi. Peetero yali omu ku abo abaalaba okwalesebwa kwa Yesu okwali waggulu mu lusozi. Ye Peetero n'aleeterawo ekiteeso. Leka tukuzimbira akayumba, ne Musa tumuzimbira akake, ne Erenja tumuzimbira akake, tusigale eno. Ye Peetero. Peetero gwe njagala kuleetera, njagala omutegeere, njagala owulire Peetero. Peetero ye musajja ayatambula ne Yesu for 3.5 years ng'alina ekyambe. Ng'ate ekyambe amanyi n'okukikozesa. Peetero. Era Yesu bagenda mukwata Yesu Peetero n'akijjayo okutukuli wansi. Mukama waffe yeebazibwe. I think Peetero yalimu Olujapani China simanyi. Yalimu Oluyakuza oba Peetero yalimu Olutaichi. Peetero ayinza kuba yali na Masailani. Nga Peetero alina obwangu. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe kuba kusoma Peetero yali I think yasomako literature nga addamu ebintu ebigumu ng'ate abyanguya. Ate bwe kuba kutya Peetero yali atya ng'asinga nange. Mukama waffe yeebazibwe. Lwakuba Peetero nga mwagenze wamu mu nsiko empologoma neekanga bu kati oba tomanyi Peetero agenda kulwana oba agenda kudduka. Ye Peetero. Leero tugenda kwogerako Peetero naye nga tusinziira ku kiri nti ayamawina ndi muwanguzi. Mukama waffe yeebazibwe. Peetero Yesu ali mu ntaana. Peetero azeeyo kuvuba tali mu ebyo. Ye Peetero yakwatako ekibinja ekirala n'akitwala. Peetero. Njagala owulire Peetero nga bwemuwulira. Yesu yabagamba mubeerewo. Nnaku 3 zokka ngenda kukomawo. Peetero n'amugamba olimba manyi akalimo kange akedda. Waliwo abalokole Yesu kwabulamu bw'ati n'ojjukira akalimo ko akedda n'onywamu pieces n'olyamu amayirungi n'ojjamu blouse n'ojjamu chin n'osooka n'okozesaako omubiri gwo ne kufunira eby'essente n'osooka n'oddayo mubiri eby'olugambo n'oddayo mubiri. Peetero yamugamba ssebo ogambye tulindire wano olimba muloge baakomezze nze nzizeeyo. Ate Peetero tagenda yekka yagenda n'ekibinja ekirala. Peetero bonna nga Yesu abasanze ku lyato nga bali mu kuvuba era bebalemye ebyennyanja ng'amaze kuzuukira. Tulaba nga Peetero ye yagwa mu mazzi abalala basigala. Tugamba Peetero. Nkugamba Peetero ng'ali mu kisenge ekyawaggulu.
Mukama waffe yeebazibwe ng'erinnya ly'owulira lyatiikirira y'oli Peetero gwe nkugambye abadde alina ups and downs yagwa yatambula Mukama waffe yeebazibwe kati ate tulaba Peetero afuuse mulala nga Mwoyo Omutukuvu amwegasseeko nti buli lwabuulira enjiri 13 zirokoka lunaku lumu yakyuse yatabuse afuuse mulala ye Peetero. Haleluya. Peetero osobola kuba Peetero wa leero, osobola kwetegeera, osobola kuva mu ekyo discipleship gy'olimu n'ofuuka apostle, osobola kuva mu kuyigirizibwa n'ofuuka muyigiriza, osobola kuva mu ekyo ky'olimu ekyokugamba bajja kunsabira, ekyokugamba bajja kumbulira enjiri, ekyokugamba ekyaki yaffewe kyaki bazilooking of recent Yesu ne bamulookinga ta. Abaali bamanyi Yesu abeera eri nga bamuwanisa eri, abaali bamanyi Yesu abeera olina genda n'omusanga eri omale kumukomba ebintu byali bamanyi amakanisa agamu ebintu byebakola amakanisa tata. Kati abatalina Yesu nga bamulina wano ku mutima lwakuba yagamba yeekaalu ye eri wano. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Yeekaalu ye eri wano abatamulina wano baatagala abamu tebagenda nakukomawo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Naye nkulaga Peetero n'afuuka w'amaanyi. Leero ogenda kufuuka Peetero nga tewali n'akulemesa. Leero ogenda kufuuka Peetero nga tewali n'akukuba ku mutwe. Ensonga eri okwetegeera. Peetero tumulabye tuddeyo wali kyambe. Yesu ababuulira mubeere balungi mukole bino mukole biri. Peetero alina ekyambe kyo wano. Byonna bye boogera Peetero alina ekyambe kyo wano. Yesu yali akyali awo nga bamuteese wakati nga bagenda munyiga Peetero n'agamba bano bali bakambalagireko obwerere. Kutu wansi tulaba Yesu nga addira okutu n'akwata ku mutwe gw'omusajja waweera okutu n'azzaawo okutu nga takozesezza stinges ewuzi oba okukutunga nga tatateseeko ggulu. Mukama waffe yeebazibwe. Okutu ne kuddawo n'amugamba Peetero bino si bya kyambe. Kyova olaba nange okutu bwe nkuzizzaako sikoseza kyambe, si bya kyambe. Mukama waffe yeebazibwe. Peetero n'amugamba okay. Peetero bakugamba yeesibira mu nnyumba ne banne nga tebaagala nagenda kufuka mu kiyigo ekyebweru mu toilette eyabweru nga babeere mu nga batya ye Peetero. Naye mu kisenge kya waggulu Peetero n'afuna okukyusibwa. Peetero n'afuna ebisuubizo. Peetero ne yeetegeera. Peetero n'ategeera meaning ya Christ. Peetero n'ategeera meaning y'okusomesebwa kwe yalimu. Peetero n'ategeera koolingi ye. Peetero n'ategeera lwaki yalekayo emirimu gye gyonna. Peetero n'amalirira n'agamba sigenda kugwa, n'agamba sigenda kulemererwa, n'agamba sigenda kubivaamu, n'agamba sigenda kuswaza Yesu wange. Kati ate nze ndi Peetero omulala. Ndi Peetero ayakkiriza Yesu oyo gwe mwatta. Ndi Peetero ayakkiriza Yesu oyo gwe mwakomerera. Ndi Peetero oyo ayakkiriza Yesu ayaliwo nga ne Abrahamu gwe mwogerako nga tanabeerawo, Musa gwe mutuleetera nga tanabeerawo yaliwo. Ensi etondebwa lwakuba ye. N'afuuka Peetero ate omulala namba 1. Leero njagala kugamba waliwo ebyo bibadde bikusuulasuula, waliwo ebyo bibadde bikulemesa, waliwo ebyo obadde oddamu emabega, waliwo bw'obadde okola obulungi ate n'okola obubi, ate wanonyogoga ate wanoyokya. Naye bw'onoomala kwetegeera nti akaseera ak'okuba disciple kaweddewo, nti olina kubeera apostle, akaseera ak'okuba omuyigizibwa kaweddewo, kati olina kuba n'osomesa kati n'okitegeera nti yo calling gw'alina gikola, n'okimanya nti mulimu abantu abalina kutambulira ku mukono gwo, mulimu abantu gw'oli vessel, mulimu abantu abalina kuyitirawo bayitirewo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Daniel yakola bulungi omulimu gwe. Tulaba Shadraka, Mesaki, Abednego bawona ku lwa Daniel. Haleluya. Ezekiel bamutwalayo. Mukama waffe yeebazibwe. Ezekiel naye yagenda. Ezekiel yaliko Babiloni. Naye lwakuba yasanga nti Daniel alina kyakoze ekirungi kyamwanguyira. Mulokole. Wagudde yes. Bikulemyeremyemu yes.
waliwo embeera ekukuba n'owulira ng'oyagala kubivaamu, waliwo embeera ekukuba n'ogamba oyagala kubiteeka poozi. Siryerabira mulokole munnange gwe nalokoka naye wabaddewo sister Harriet Kemgisa Harriet, oyo yali atukubira ennanga nnyo mukubi w'ennanga oyo sister mulungi nnyo, amumanyi sijja kwogera linnya naye amumanyi, nalokoka n'oyo omuntu oyo. Naye yagamba nze nja sooka ngwemu, bwe mala kugwa nyende nywa omwenge nkole ebibi byonna for 2 years, then oluvannyuma nkomewo. Nkulaga kyatuukirira okusaba kwe kwali yagwa, bwe yagwa teyasituka. Lemba kusaba ebintu ebitali birungi, kati okusaba nti leka nsooke ngwemu, ebyokusaba byali biweddeyo. Mulokole ke kaseera otegeere nti ogudde eyo period eweddewo. The time of ignorance God overlooked. Obudde bw'obutamanya Katonda yabubuusa amaaso. Naye kati otegeera wejje mu kintu ekyokugamba nti bajja kunsomesa, bajja kumbulira enjiri, bajja kunsabira, bajja weeteeke mu kintu ekigamba kati nkuze, nsobola kusaba, nsobola kubuulira enjiri, I can testify obulungi bwa Kristo bwakoze eri obulamu bwange. I'm not going to fail. I am a winner in Jesus name. Simanyi neiba wange ku kkono kyaliko n'okuddyo kyaliko, olw'ensonga Bayibuli egamba mu Samwiri mu Zabuli 9:1 nti ab'eku kkono 10 bayinza okubagenda kugwa n'aka 10 ku ddyo bagwe, naye gwe ojja sigala oyimiridde. Lwaki weesibye ku kkono ne ku ddyo ng'omanyi waliwo abagenda kugwa ku kkono, waliwo abagenda kugwa ku ddyo? Bw'ona obeesibako mu kugwa kwabwe bagenda bakutta omukono gw'ogenderere weesange ng'ogudde. Ate oyinza kuba weesibye ku bwa kkono ne ku ddyo, buli omu bagenda kukwatira bati bakutwale bati oya bakwawuzeemu. You are your own prophet, you are your own apostle, you are your own, weekolemu omulimu, weebuulire nti sijja kugwa. Lwaki okooya abantu mu kusabira? Lwaki okooya abantu mu kusiibira? Lwaki towejjamu ekyo ky'olimu? N'ojja mwaka akatimba kakakutte, n'ojjamu ekyo ekisheero ng'enkoko bw'etuuka obudde bwayo ennaku 21 neekuba neeyitamu. Mukama waffe yeebazibwe. Peetero tumulaba agenze nga atandise ng'amaze kuva mu kisenge kya waggulu, Mwoyo Mutukuvu amuliko. Kati ne tulaba Peetero ng'afuuse w'amaanyi, sooli agwa, abuulira enjiri 3,000 ne zirokoka, n'abuulira enjiri n'asabira, Mwoyo Mutukuvu n'aka ku bantu ne boogera mu nnimi n'ababatiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mu linnya lya Mukama ya Katonda n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Mutukuvu, ne bajjula ne Mwoyo Mutukuvu ye Peter. Mukama waffe yeebazibwe. Tulaba Peter abantu baali bagaba ebintu nga waliwo omusajja nga mulema nga yetatambula kuva bwe yazaalibwa, abeera ku yeekaalu ku lujja okwo, buli muntu ng'amuwa. Peetero bwe yajja yalina omuntu omulala naye bakugamba Peetero lyerinnya erisooka. Bwe yamusanga awo, Mukama waffe yeebazibwe, bwe yamusanga ali awo bw'ati oli n'amugamba mpa, bulijjo bampa ssente, bampa biki? N'amugamba nze sirina ssente, n'ezo zaabu n'effeeza ze bakuwa, naye nze nina kyengenda kukuwa, naawe ojja kiwulira. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu situka otambule. Omusajja n'asooka Peetero mu kkanisa, haleluya, n'alyoka abuukabuuka n'abantu ne bagamba ono si yabeera wali ng'asabiriza kizze kitya ng'abuuka. Waliwo gwe ky'olina mu mubiri gwo kigenda kuyambako oyo abadde asabiriza. Waliwo gwe ky'olina mu mubiri gwo kigenda kuyamba famire ye ebadde etaawa. Waliwo ekyo ky'olina mu mubiri gwo, waliwo Katonda kye yakuwa, waliwo calling gy'olina, waliwo amafuta g'olina, naye kikwetaagisa okwebuulira n'ogamba I will not fall, I will not backslide, but I will win in Jesus name. Oyo ye Peetero. Mukama waffe yeebaza. Peetero tumulaba ng'akola ebintu by'amaanyi. Peetero tumulaba nga kati atambula ne Yesu. Peetero tumulaba kati Yesu taliiwo, kati naye Yesu Peetero Yesu amanifestingira muli Yesu ali muli mu Peetero. Kati Peetero takyalabika, Yesu yalabika. Njagala naawe Yesu yaba alabika mu ggwe. Njagala tutandika okutiba abantu balabe mu Yesu. Yesu baamukuba oluyi tuli olulungi oluvuuma pa wayamukuba yiri n'agamba wadde nkubye omusajja ono naye amaaso ge galinga ag'omwana w'omuntu, ag'omwana wa Katonda waggulu nnyo. Leka omuntu ali mu kusomoza, leka omuntu ali mu kujeregerera, leka omuntu ali mu kunyigiriza akulabemu embala ya Katonda.
leka ebigambo byo bibe biwoomu, leka okuwulirako kube kulungi, leka okutunulako kube nga kugasa, leka ebirowoozo byo bibe birungi, leka byoterese ku mutima bibe birungi, leka byokwata mu mikono gyo bibe birungi, leka wootuula okuteesa wabe nga wategeerekeka, leka ebigere byo bikwanguye nga bikutwala ku njiri y'emirembe, naye ebigere byo bikutwala mu kulwana, mu kuggyamu embuto, mu kutta, mu kubba, mu lugambo, mulokole. Don't allow that. Tokkiriza okugwa. Gamba, I want backslide. I want leave salvation. I want forsake my Jesus. I want turn back to Jesus. But I will win in Jesus' name. Mukama waffe yeebazibwe. Peetero essuula bw'osoma ebikolo by'abatume essuula 12 bw'osoma nti Peetero awo kyamutabukako ne bamukwata ne bamutwala mu kkomera. Ekkomera lye bamuteekamu bweba nga Uganda bamuteeka mu luzira maximum. Bakugamba bamusibirako abasirikale 4 we yeebase. Waliwo gates 3 ekkomera nga we balisibye, naye buli gate nga waliwo abasirikale b'Abaroma 4 be basirikale 16 abaali bakuumye Peetero nga Passover eggweko batwale Peetero bamu kinja bulago. Baali bagenda kumuteekako ekyambe kiri ekitandikirawo, oba baali bagenda kumukuba kayondo, oba baali bagenda mukuba saso, bakaali kasaali, oba baali bamufumita, oba baali zaali ngumi, oba gaali mayinja, kyonna ekyo kyali, naye nga Peetero yali agenda kigwako. Mukama waffe yeebazibwe. Bakugamba nti Peetero wakati mu ekyo ekizibu ekyaliwo ne yeebaka otulo twa Peetero tweyeebaka. It was not slumbering. It was total sleep to the extent okulaba vision. Lwakuba malayika bwe yajja Peetero yagamba oba yali ayolesebwa, otwo otulo twali tukambwe nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Ne yeebaka. Malayika bwe yajja ekitangaala kyali kyamaanyi, Peetero teyakiraba. Kyekitegeeza ati yali yeebase deep asleep, naye okutu kwali kuwulira. Ne bamukoonako, Peetero wake up quickly. Malayika tulaba agamba Peetero situka mangu mangu. Bw'owulira mangu mangu kitegeeza bagenda kutwala emisinde. Malayika yagamba situka mangu mangu. Kiraga nti ekkomera lye balimu maximum prison. Basirikale 4 awo malayika wabyogerera ebyo. Waliwo olujja olusooka basirikale 4 8, oluddako basirikale 4 12, oluddako basirikale 4 16 nga bonna balinze Peetero. Naye malayika azze yangu asituka mangu mangu. Mukama waffe yeebazibwe. Ate bw'amala n'amugamba kale yambala engoye zo, yambala engatto, weesiba omusipi gwo, sibo buuzi bw'engatto. Tulaba malayika ate n'abiteeka ku peesi ye. Kyekugamba ti situka woogudde, katandika kuteekako ebyo ebyetaagisa, naye ng'osituse gamba devil sijja kubeera wansi, gwe situka ogambe siri mwavu. Kati ogende okabala akali, kati ogende osaaweke, kati ogende okola omulimu, kati otandike business, naye ng'osituse weebuliridde kati siri mwavu. Situka vaawo mangu, devil girage nti nvuddewo mangu. Katandika kwambala kimu ku kimu. Peetero bamugamba teekako kino, naye malayika yamugamba situka mangu. Ndaba bw'oba osituse mangu kyetaagisa odduke wadde oli bwereere, onooyambalira eyo engoye, onoozijja ku muliraanwa, onoozijja ku waya gye wabanisa engoye, oyambala odduka naye ng'ofulumye mu kkomera. Naye bakugamba nti malayika n'amugamba situka mangu, oluvannyuma n'abiteeka ku peesi ye. Katonda bw'amala kusitula olina kutambulira ku peesi ye. Kati siba omusipi, teekamu olugoye, seekamu engatto, siba obuwuuzi. Kati oluvannyuma malayika egamba Peetero ngoberera. Awo wokka we tulemereddwa. Toyagala na kugoberera gwe nga wadduse dda, no, goberera. Yesu agambye nze kkubo, bulamu n'amazima. Ddala teri alituuka kitange okuggyako ng'ayise mu nze. Nti nze musumba omulungi ayitira mu luggi, era bwe ngenda mu kisibo endiga nzijjayo ne nziteeka ebweru, ne ngenda mu maaso ne zingoberera. Olw'ensonga nzimanya amannya nazo zimmanya eddoboozi. Peetero malayika amugamba ngoberera.
n'amugoberera ne bafuluma geeti esooka ne bafuluma eyokubiri ne bafuluma eyokusatu teri abakuba ku mukono malayika teyalina kisumuluzo na kimu ekyekomera naye enzigi zaasumulukuka ku bizibu byonna by'olina ebikusibye tekyetaagisa malayika ajje n'ekisumuluzo kyabo kye bakusibisiza alina amaanyi gava nago oyo ye yakutonda bino byonna byakatonda byali mu kukola ali mu kutuzaayo mu his image atukuŋŋaanya tuddeyo eri we twava tudde wali we twatoloka tukomewo mu kufaanana kwe mukama waffe yeebazibwe bikula nange Peetero ekyokubiri haleluya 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 bikula Peetero ekyokubiri essuula emu Peetero ekyokubiri essuula emu olunyiriri lwakusatu tutuuke ku lunyiriri mukama waffe yeebazibwe haleluya tujja kusoma mpaka ku lunyiriri lwa munaana mukama waffe yeebazibwe Peetero 2 Peter chapter 1 verse 3 to verse 8 mukama waffe abawo mukisanga muwuliriza nsaba omuwandiisi akinterekaawo. His divine power has given us everything required for life and goodness through the knowledge of him who called us by his own glory and goodness. Hallelujah. 2 Peter chapter 1 verse 3 to 8. 2 Peter chapter 1 verse 3 to 8. Egamba, his divine power has given us everything required for life and goodness through the knowledge of him who called us by his own glory and goodness. Mukama yebazibwe. Agambye mu maanyi g'ag'enjawulo agatuweereza buli kyonna kyonna kye twetaaga ekyobulamu bwaffe n'okuba mu mbaawo ya Katonda okuyitira mu kumanya kwe twaweebwa kw'oyo ayatuyita mu kitiibwa kye ne mu bulungi bwe. Mukama waffe yeebazibwe. By this he has given us very great and precious promises. Nti ne mu bino atuweereddemu n'essuubi ery'amaanyi ery'erungi, essuubi nga eternal life. Essuubi nti togenda kuba mukira naye ogenda kuba mutwe. Essuubi erigenda kugamba nti bangi bagenda kwekoonako bagenda kugwa. Essuubi erigamba ogenda gizimba ogenda gisulamu. Essuubi erigamba ogenda kusimba emmere yo ogirye. Essuubi erigamba ogenda kufuna emirembe mukono gwa ddyo mukono gwa kkono mu maaso emabega waggulu ne ogenda kufuna emirembe. Essuubi erigamba ogenda kulaba abaana b'abaana bo. Essuubi erigamba nti anaakukwatako agenda kuba akutte I don't know how you call it, the people of God's eye, or agenda kuba akutaawo kwegamba n'abanga akuwadde n'essuubi eringi. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. N'agamba so that through them you may share in the divine nature. Kati kuyitira mu byo naffe tufuuke banjawulo, embeera yaffe tubeere banjawulo, tulina bwe twagala tubeere bensi. Remember Philippians chapter 3 verse 20 onwards egamba our conversation is in the heaven. Our conversation is in heaven. Tetuli baawano, tuli beggulu. So that's why our salvation is not here, is but in heaven. Mukama waffe yeebazibwe. So tandika okwerabira mu bali, lema kwenyiganyiga ne bana ab'ensi. Mukama waffe yeebazibwe. So that buli bwe tufuna bino tujja kufuna that divine nature. Oli alaba omuntu olaba mbwa lwaki omuntu ogwo alimu omuzimu gw'embwa ekitegeeza oyo yandiba endaba yo ndala, empulira yo ndala, enjogera yo ndala, enkwata y'ebintu yo ndala. Why? Because you have got those things that Jesus has given you. Katonda agambye akuwadde buli kisoboka kyonna okulaba ng'oba muwanguzi. Kankaddemu egambye ntandise ku lwokusatu. His divine power has given us everything required for life and goodness through the knowledge of him who called us by his glory and goodness. By this he has given us very great and precious promises, so that through them you may share in the divine nature, escaping the corruption that is in the world because of the evil desires. Byatuwa bituyambako okudduka, okusumatuka obulyake, obuyaayi, obusomankusi, byonna bwonna obiyita obussi obwensi bwegaba. Ffe twasumatuka, twawona
Mukama waffe yeebazibwe. Toli loser. I am not a loser. I am a winner. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo oluyimba biriba bitya bange nga tutuuse ku mulyango gw'eggulu. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Tugenze ku lwokutaano. For this very reason, make every effort kati kino kyakubuulirira era nkusibirira entanda gwasazeewo obutagwa. Njagala wano ndabe comments zigamba I will not fall. Comment gamba I am a winner in Christ Jesus. Kati n'enjiri eno yiyo ate kati nene entanda kutandikira ku lwokutaano mpaka ku lwomunaana yiyo egamba bweti. For this reason, n'olw'ensonga eno, make every effort to supplement your faith with goodness. Kola buli kisoboka kyonna okwongerezaako, okujjuliriza, okuteekako mu kukukkirizaako obulungi. Okukkirizaako kwongerezeeko obulungi. Ku bulungi yongerezaako knowledge. Mukama waffe yeebazibwe. Ku knowledge teekako self control. Ku self control teekako embala ya Katonda, obwa Katonda. Ku bwa Katonda teekawo obwetawaze, okweyisa obulungi. Mu kweyisa obulungi awo olage ebikolwa by'okwagala. Mukama waffe yeebazibwe. Kati then olw'omunaana, for if these qualities are yours and are increasing, they will keep you from being useless or unfruitful in the knowledge of our Lord Christ Jesus. Bino byonna bwe binaabeera mu ggwe nga bibiyo ng'obyekutte biriwa byagambye ebyokugamba nti mu kukukkiriza kwo yongerako okukola ebirungi. Okukola ebirungi oyongerereko amagezi oba okumanya oba okutegeera. Mu kumanya oba okutegeera oyongerezeeko self control, okuba muntu mwetawaze, okuba muntu mwegendereza. Era ku ekyo oteekawo endurance, obugumiikiriza. Endurance mbadde nkabuuse. Ku endurance oteekawo okubaamu obwa Katonda. Abantu bakulabe ng'olimu embala y'okutya Katonda. Ovuddemu ekyo ofuuke good brotherhood. Obeere nga muntu weeyisa bulungi mu bantu. Okuva ku ekyo Mukama waffe yeebazibwe, obeeko n'ebibala, obeeko n'ebikolwa eby'okwagala. Bw'onoobeera ne bino byonna ojja kukulaakulana. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'onoobeera ne bino byonna, Bayibuli egambye ku lw'omunaana, if these qualities are yours and are increasing, bw'onoobeera ne bino byonna ng'ate bibyo, ng'ate byongera okukula mu ggwe, ojja kufuuka muntu wa mugaso. Ojja kubala ebibala. Mukama waffe yeebazibwe. Ebibala ebiri mu kumanya okwa Mukama waffe Yesu. Do you want to be useless or useful? If you want to be useful, have these words. If you want to be fruitful, have these words. If you want to be fruitful, physically and spiritually, don't allow backsliding. Don't allow going backwards. But press on, press on, press on. Mukama akumpeera omukisa. Nga from today nga weyita nambeemu. Buli muweereza w'okumukutu kuno agenda kuba ayogera ku kigambo I am the winner. Mu ngeri Katonda gy'agenda kimuwaamu. We are the winners bantu mmwe. Tuli bawanguzi. Temuggwaamu maanyi. Tuwawangula dda. Luli olunaku lwe wayatulirako obulokozi wawangula. Kati just oli mu process y'okutuuka ku bibyo naye nga wawangula. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama akumpeera omukisa. Mukama akunjagalire. Mukama akunkoleremu omulimu omulungi. Mukama asindike mwoyo w'omutukuvu akugaziize ebigambo byenjogedde n'ebyo by'ozza owulira bikuviiremu ekintu ekirungi ekinaakukolamu omulimu omulungi okutuuka kujja kwa Mukama waffe Yesu. Tusisinkane ku ssaawa 12:00. Ezo essaawa 12:00 tubaako n'ekigambo buuza musumbawo. Mbaako ne nnabbi wa Katonda. Tubaako n'ebigambo bye twogerako ebitono ne tulinda ebibuuzo byammwe ne tubyogera kusinziira mwoyo omutukuvu nga bw'aba atulungamizza. Kitaffe omwesigwa, kitaffe omulungi akuviireyo. Nkusabira obuwanguzi, nkusabira kubeera number 1,
nkusabira kubeera mutwe so simukira, nkusabira emirembe gya Katonda, ekitiibwa n'ettendo bimuddire kuyitiramu omu yekka Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Akunjagalire. Mbadde mutume Amos okuva mu Sons of Sanda. Abaweereza babatumira nnyo, babaagala nnyo. Mwebale kyonna kye mukola olw'omukutu guno. Mukama bampeera omukisa.